Njagantandikireko ku mwana mulenzi Diamond Platinum mujebale ko jemukwasiza kansubire muli bulungi nnyo nze waso Emmanuel nga bulijjo kubanga tusako bino. Diamond Platinum ye muyimbi asinga kuba wa kabi mu East Africa. Believe me or not, ndozo nagoberako Kenzo twatogera ku bayimbi asinga kuba international mu East Africa. Bweyogera ekigambo Diamond Platinum automatically inakuzaako kigambo Kenzo. I think so. But Diamond ali far much better and far more better than Kenzo. Mulebo was in a sense inevitable. Diamond yagenda okulaga nti wakabi oluvannyuma lw'okuyimba akayimba kali aka quarantine ne mukayimba mufo ky'okukola vidiyo yasi natukolero ka challenge vidiyo akasookeddwako n'aparading eggaali z'alina muno mwabadde BMW gy'olabako mwe mwabadde enkoni ezo latest modelo za 2018 ekitone nnyo yabadde azitimba olujemeroka 3 nga bwezigattagattamu zirabika ziweza akawumbi nga kamu ake Uganda okitegeera akawumbi nga kamu n'ekitundu z'oba ofunye mu mmotoka z'ennyezi abadde mu lujja nayongera okulaga nti musajja w'amaanyi nga bw'okiwulira ono ojjukira emabega kaawe era n'emmotoka gye yanveilinga emanyikiddwa nga Rolls Royce Gigerator mu Tanzania mu mweri era yandibanga yemu ku bayimbi abatone ennyo abajina mu Africa aza nokubanga yekaji na umuyimbi mu East Africa ne mu Africa almost mwana mlenzi wa Diamond Platinum Diamond afunye nyo sente but that boy from Tandale yazalibwa mwavu of course naye kati agagawadde nnyo azimbye tawe mpamvu ennyo mu kibuga kya Dar es Salaam awo kwagenda okuteeka offices ze kwagenda okubanga kwasaganyiza emirimu gye gyonna nga nebwo manyi ebintu bwe biyimiridde so mwana mlenzi Diamond Platinum bwato bwali asaza watimbe ku mmotoka ze ensi zirabeko era yangwera okubanga approving abantu nti yali superb ali superior amaanyi alina byakoze abikoze n'ebira akyagenda mu maaso n'okubanga abikola ye mwana mulenzi oyo Diamond Platinum. So bwe gutabe guli nze waso Emmanuel katusubire muli bulungi nnyo mwebaleko gye mukwasaganyiza mbatumidde namba namusiza.